Akaseera katuuse mwagula ticket tuline musupport ya Clever J ali Uganda this time round. Yes. Ali Dubai mwenyini yetukidde. Tugenda kubeera Dubai ku Saturday Sunday tugenda kubeera Abu Dhabi Clever. Yes papa. Kuli Kenya. Tuwa papa. Ebadde etya. Amirembe mingi Yesu ebazibwe. Amina. Kantuusiza wano bina biwedde. Yes. Weewaawo obuwagizi bwandagalu nange ndeese kumaanyi eno leero. Nebaza DJ Ram kuba akikoze ate nkyayagala kyongere kuba kati mu kitambula bwe kityo kyeyongere nga teri kuzikiza. Nze nsazeeko na mutima music namuleese bulungi. Tugenda bakuba kakebe master tugenda bakuba kakebe. Akakebe ye CD. Yes sir. Weewaawo nenga ndi musanyufu okuba nga ndi Dubai once again ate nga ndi mukyamufu okuba nga kyeyongere mpaka Abu Dhabi. Weewaawo papa. Guno omulundi gwo gwakumeka Clever ng'oli. Dubai gwakubiri. Kuli Nyanyonyi. Guno gwakubiri. Gwakubiri. So abawagizi ba Clever J bulijjo abakwesunga abaagala okulabako bakoowole bonna. Ekikulu wano mututadde bana bazungu tebaagala bawoganira mu gundi zaabwe kati twogera kawolawola kyova olaba nga sisobola kuba kapera waggulu banninde wali naye nga nze mbasazeeko akaviri bamaze okukakola olaba nimbalinze bulinzi ku stage kuba batula muziki gwange. Ram events Clever atuuse essaawa zino abantu obasuubiza ki ku lunaku tekigenda okuba ekyenjawulo kweno show banange this time around enteekateeka zonna zaawedde babagamba ngenda kunyizimba asatu omukulu tibamulabyeko wali ku Saturday arrangements ziri ready buli kimu kisetted out kasita atuuse bo bajje buzibu kimu bakisange konda ku Saturday era muno mutendekubula obusaawe abantu bajje abaguze ticket mwewale nnyo ababukinze table thank you so much abatannagula ticket mugenda zifuna ne kumulabyeezi wagire Clever wagiringa Ram events. As always, whatever Ram events actually tours and travel table actually ena yakagambo kona kwa Clever J. Kimi abayogera. Inayo any word for Clever J. Mwebale kujja Clever J tukwanyiriza sebo. Nange ni musanyufu. First time I'm meeting you. Thanks bro. Nze market yawa Ashley Tours and Travels, one of the official sponsors of this concert. Tukwagala nnyo so abantu ba Dubai. Batuusa amawulire ku buli omu. Weewaawo papa. So abantu ba Abu Dhabi, Dubai, tuwaniriza mujje supporting Ugandan music. Of course. Yeah, it's gonna be massive. Mubereyo. Of course, we have tulina ba supporter abala abanandi Clever J atuuse akabiri akatulazeko lyadama nazembe pikidde baba nazembe pikidde so abanandi kugambo ki bwe muwaayo Clever J tumwaniriza kweba Nandi beauty parlor Nandis yes kwa bagenda okupepeta emonyirire bulungi wono omuntu kafesho tukakoze manikiwa kapedikiwa na kaviri tukaze sema nange omukwano ngulabe nga nakatuuka wano mwinde bulinze kiri ku show nange ntani nkole back kwaniriza science okulaba weewaawo. Okay, so nga bwe nabagambye if you believe in second chances every time you think of giving up tunulira Clever J tapoye mpaka kati saawa zino azeemu okuba amawanga ku mawanga. Clever J olina abaana bangi nnyo abakuwagira mu nsi za Buwarabu eno ndowooza guno gwe mukisa gw'osobola okwogera nabo nga oli mu nsi yawe yennyini gye balimu. Weewaawo yogera nabo. DJ Ram asembere wano kilabu yafa kita Venom Club mikwano mwe namba ita mujja Venom Club okuva ku manzi 126 bona abawagizi bange basanze nga buyimba manzi wane nga bagamba yo yeye kakati mbasazeeko Dubai mujja mu Venom Club nange nasazeeko Sunday tuli Abu Dhabi ku muziki guno guva ku muziki mukadde manzi wane Sweet Mama Monique ensi ya leta fanya kazi sumula zonna nazo ndongo nyimba nyingi tuze kunazaawo byasooka Edubai niwo amasoko okumuliro olwaleero Chani mutumbe
abogezi kabogere kabogere bambala na buwala nyize sibawalananga nawe tobawalana baniga bunyizi nze sinyiganga ate tokibanyiza omukisa mbebonde bwokolo tate kusibirwa kubo eyali kuziro wayitambale kati ye hiro ensonga eyo kuvanga kunda kwojanga wa yesu eno twesanga eno abali balemeddwa ne tutanga bwesuubi kati kitandike kitandike tutambule doko lyafuluka abogezi kabogere kabogere doko lyafuluka kitandike kitandike tutambule doko lyafuluka abogezi kabogere kabogere ebintu bikyuka ennaku zijja zigenda bwe bazaala wanga buli wayita kati batenda ebintu bikyuka ennaku zijja zigenda bwe bazaala wanga buli wayita kati batenda bwaba mulogo omulogo yawanika emugo